Receiving ebirabo wano yazambadde gomesi ya red kwasa n'ekitambala ekya gold n'aka necklace akombulaga akamachinzi n'ekitambala naye naitirira Bakumpere ngalo inawaka. In fact, ono sina waka, o ina projecti. Kakati nakabuye. Abogezi banyi tebagenda kutoka mugulu okujjako nze. Ajja nakugamba nti eno motoka. Ninga nawe ogirabira ddala kesi. Kigambo kya Luganda olutegeerekeka. Nti njuki kesi leetedde muno nga tekakola ki? Nga tekaliiyo. Musajja watu yavudde mu America eggulo. Bwe yavudde awo n'atikka kesi eno n'egaana okujjula. N'agamba nti nkoze ntya kangendeke Budapest. N'atuuka kesi n'egaana okukola ki? Okujjula. N'agende Monrovia. Naye ebintu ne bikola ki? Ne bigaana. Yalabye biganidde ddala. N'agamba nti sirina kyakkola. Kanzireyo Uganda. Bwe yatuuse Uganda, yakkiriddemu wino. Buli mufumbo gw'ebbeeyi gulimu. Era kye kimu tojja kugenda mu ggulu. Nkyakya. Kwatira wano. Owulira? Gogo vuga metro ni yakuma senga yakube ngombe kandi kulawe Atimbuka kanamba katitani ko kuvuga Omko wensonga pamu wenkoko kosani kanzo ayayaya mpola mpola ligamaga nasani nkoko leka kwema na munyi aha kwebaza uma mwenye na mkua kusawa na mpega hili pia kulia mkukwe ingara mkuu reba aseno mkua yambe kumu transport kukia Ko nako ekanzo eno nakusima nokwebaza nawo wona waze okula bako okutanga mu Shanga kumiyo kusala keki, wano yaze musanyufu ili atisezi ni Muganda. If you are romantic, me like a real love, I can't believe it.
1-0. For you're the reap of my reap, the flesh of my flesh, love of my life, and death be forever. Aha, ojo de lavo mumuengaro. Vamos ali. Omufuka mizo walero. Nesimanyo walida moku fuka mirida. Kakati, wama waliko mkono wa guru klabe. Simba wakati. Yesu. Nyawula. Yo bela no uga. Aisha ne Daniel tubagaliza obufumbo bulungi.